kubera kapu radio nampuliriza mupiro gendo kuwulira abavubuka nga bavumanga bajerega Premier League waniriza ku Showman TV akadeka nonjagara kubera nga nkukubira torch mu mupiro gendo kubera ogwo kufana okuwona nga Premier League akomawo oluvannyuma lw'emyezi esatu mirambirira nga akapiira kali ku stop nga tewaki aliwe tunyumirirwa kapiira n'okulaba ku timu za fenganzi nga zi Arsenal, zi Man U, zi Chelsea, zi Liverpool, zi Manchester City. Final akapiira akakomyo nga bwe twabasuubiza ennaku z'omwezi nga 17 lwe lunaku olw'olwa leero omupiira ogenda okubeera wakati wa timu ya Manchester City ne timu ya Arsenal. Ogugenda kubeera bubezi mupiira wabula wagenda kubeerawo ne beef egenda okubeera wakati w'abatendesi ababiri Mikel Arteta n'omukulu Josep Pep Guardiola. Watukimanyi bulungi nti ono Mikel Arteta abadde kumpi mutabani wa Pep Guardiola ebbanga ddene kuba tukimanyi bulungi nti experience yo na Mikel Arteta gyayina ajiyigidde wansi w'omusomesa ono Josep Pep Guardiola kubanga tujjukira kumpi emyaka ng'ene emabega Pep Guardiola ng'ajja ku ttiimu eno ya Manchester City omuntu gwe yasookera ddala okubeera nga asayininga mu bantu be yali yeetaaga yasooka kusayininga omukulu ono Mikel Arteta okubeera ng'ajja okumwegattako so kitegeeza kinti yali amwetaddemu obwesigwa ono okubeera nga amutegedde nnyo nnyo era bajjukira obulungi ennyo ye muntu gwe yasookera ddala okusayininga then n'alyoka agattako omukulu omulala amanyiddwa nga Dominic Torrent nga namba bbiri we nga bava eri ku ttiimu ya New York City mu 2018 naye nga tukimanyi nti omukulu Arteta ono omukulu Pep Guardiola gwe yasookera ddala okubeera ng'aleeta ku ttiimu ya Manchester City wabula bino we bijjidde nga already essaawa zino bagenda kusisinkana babiri ng'ono ali ku touchline ya ttiimu ya Arsenal na ne Pep Guardiola naye ali ku touchline ya ttiimu ya Manchester City bana babiri enkolagana yaabwe newankubadde nga baayawula emirimu tevangawo kubanga tujjukira bulungi Pep Guardiola bwe yali afiiriddwa maama we ekirwadde kino ekya ssennyiga omukambwe kuba tukimanyi nti maama wa Pep Guardiola yafa ekirwadde kino ekikambwe omukyala amanyiddwa nga Dolores Sara Carillo yafa ekirwadde kino ekya ssennyiga omukambwe mu April era omukulu ono Mikel Arteta ku myaka gye 38 ye yasookera ddala okubeera ng'asindika obubaka obwa condolence obwa obukubagiza Pep Guardiola ng'amukubagiza okufiirwa maama we so abakulu bano bakyesindikira meseji za WhatsApp bakyayogera bulungi naye olwaleero bagenda kubeera ku touchline nga bawakana okulaba ani akubaani tukimanyi nti Arsenal singe kuba ttiimu ya Manchester City Liverpool n'ekuba ttiimu y'Everton omupiira ogwo bajja girangirira bulangirizi nga champion y'omwaka guno Liverpool kiba kitegeeza kiti Manchester guno omupiira agwetaaga nnyo tajja kukkiriza Arsenal kubeera ng'amukuba omupiira newankubadde nga Mikel Arteta yali yagadde okuwangula omupiira guno okwongera okulaga nti munnange wadde gwe wansomesa ne nange ekintu kino ndabika nkitegeera bulungi so tutunuulira abakulu baana babiri nti Arteta okubeera ku ttiimu ya Manchester City bangale yamalako ayina bingi byayambye Pep Guardiola era Pep Guardiola avaayo nakkiriza n'agamba nti omulenzi oyo newankubadde nga akyali ebintu abitegeera bulungi we yatuukira okubeera assistant wange ng'ebintu abitegeera kubanga fena tukimanyi nti ttiimu ya Manchester City waliwo abavubuka bangi abeenyumiriza mu Mikel Arteta kuba abaalabako interview y'omuzannyi ono omujamani Leroy Sané yavaayo n'ategeeza n'agamba nti nze ebintu byonna bye mulaba byennyina ku kisaawe fuleya kujjako bazannyi kukanga kudduka nabo oponenti byonna Mikel Arteta yabinjigiriza era mu interview ye yalaganga alaga nti muna ya Arteta yanjigiriza akapiira actually ne Rodri okuva mu ttiimu ya Atletico Madrid abajjukira obulungi ennyo kubanga Rodri yakubira ku ttiimu ya Villarreal namala najja ku kisaawe kino ekya Wanda Metropolitan Stadium ku ttiimu ya Atletico Madrid akapiira yalinga takakubaawo wakubaawo mu central midfield n'okuva yajja ku ttiimu ya Manchester City baddamu ne bamupositioninga butongani amupositioninga ye yali Mikel Arteta abaffe twebuuza Arteta okuva ku ttiimu ya Manchester City okujja ku ttiimu ya Arsenal kigenda kuyisa kitya Pep Guardiola nga bonna bali ku touchline kubanga ye Pep agamba nti ekituufu Mikel Arteta amanyi bingi nnyo ku ttiimu ya Manchester City eby'omunda kyokka ate ye Pep talina bingi byamanyi ku ttiimu ya Arsenal okuvaawo kwa Mikel Arteta ku ttiimu ya Manchester City omukulu Guardiola yaleeta dda replacement we kubanga tumanyi yasayininga Yohani Mariro nga replacement we essaawa zino bagenda kusisinkana ku touchline basobole okubeera nga bakubagana akapiira ma Arteta wabeerere ku ttiimu ya Arsenal agezezaako gimprovinga naddala mu bbaaka kuba tukimanyi nti Arsenal season eno ebadde enywanyi amagoolo nga bagiteebateebanya amagoolo naye okujja kwe abadde ayongedde okugimprovingamu nga bbaaka yaabwe eyimirira bulungi nga ndowooza akolera nnyo ku muzannyo ono David Luiz Mourinho Morea ne Socrates Papastathopoulos nga balabika bulungi mu bbaaka awo n'okuyambibwako kw'omuzannyo ono Hector Bellerin mpozi ate ne kano akalenzi akatoka Bukayo Saka nga bakakubisa eno mukulu bbaaka naye tukimanyi nti ttiimu ya Manchester City y'emu ku ezo ttiimu ezisinga okulumba omupiira actually zezimu ku ttiimu ezisinga okubeera n'omupiira ng'ate bwe zisuula era zirumba nnyo okuddamu okufuna omupiira
nti nga balina abazanyi nga Riyad Mahrez, nga balina abazanyi nga Kevin De Bruyne, nga balina Sagi Aguero Kun, Gabriel Jesus, Raheem Sterling, Bernardo Silva, to mention a few. Muganda wange, Man City, timu nzibu ya kuba mupira. Nene ase neno, tuchimanyi nti ngeri wansomo some sangateta. Nga balina abazanyi nga Nicolas Pepe, Bukayo Saka, abazanyi nga Alexander Lacazette, Pierre-Emerick Aubameyang ndoza nti basobola okuteekawo threat. Lwakuba, bw'otunuulira mu statistics nga bwe ziyimiridde. Arsenal yasembayo okubeera ng'ekuba ttiimu ya Manchester City. Mpira gwali ku Emirates, gwali goals 2 kwemu naku lwali lwa Monday nakusomeza 2 mulumu December, omwaka gwali gwa 2015. Ndowooza olaba ebbanga nti ddene. Emipiira gyonna gyonna egisembyeyo, Arsenal bazze bamukuba omupiira gwa kumukumu. N'omupiira ogwasembayo ayo emabegako awo. Man City yakuba ttiimu ya Arsenal goolo zaali 3 kw'emu, egimu kw'egyo emipiira egireetawo obunkenke n'okulowooza nti oboolyawo Arsenal erabikanga ennafuko ku ttiimu ya Manchester City. Naye abaffe tobalulingawo, kubanga tukimanyi nti oledi abantu bonna babadde bawummudde, ttiimu nga ziwummudde, osuubira fatigue mu bazanyi, osuubira abavubuka okubeera nga bateekwa okukoowa amangu, so byonna olina okubeera erango bibala nti omupiira ogwasembayo Manchester City yakalakata ttiimu ya Senegal zaali 3 kubwerera abajjukira omuvubuka Kevin De Bruyne yabakuba mudakiika y'ebbiri, na Raheem Sterling n'abakuba mu y'ekkumi n'etaano, ate Kevin De Bruyne n'abakuba mudakiika ya 40. Second half temwali magoolo, mwogwo mpira baani abaatandika? Mpira ogwo abaatandika ali Ben Leno mu gol, Socrates, Kolam Chambers, Saidi Kolasinac, Mpozi ne Anzile Maitland-Niles mu back, Songa Douglas Torreira, Matteo Guendouzi, Nicolas Pepe, Ozil, Gabriel Martinelli ne Aubameyang be baali batandise ku side yeyo, yanywa gore 3. Abakuba 3, Ederson Moares ye yali mu gore ya timu ya Manchester City, nga Benjamin Mendy mwali mu number 3, Kyle Walker mu number 2, Fernandinho no Otamendi mu center back, then Rodri ne Ilkay Gundogan ne Raheem Sterling, Shaqiri Mpozi ne Kevin De Bruyne wamu ne Phil Foden wamu ne Gabriel Jesus be bali batandise omupiira ogwo. Abaffe tusuubire ki mupiira guno? Arsenal bayingira mu mupiira guno nga bakimanyi bulungi nnyo nti okuwangula kwabwe kubakomyawo mu kibalo kino kya Champions League, kubanga table eyimiridde etya. Arsenal ingira mupira guno nga bali mu kifo kya 9 ne points 40, nga singa bagobo mupira guno bagenda points 43, kiba sembeza mu kifo eky'omukaaga awali timu ya Wolverhampton Wanderers ne timu ya Sheffield United ku points 43. Kiba kitegeeza nti Arsenal bwe wangulo mpira guno nge kubye timu ya Manchester City, nayo mu contention y'abasobola okuba Champions League season ejja ebaamu, kubanga mu kifo ekyokuna awali Chelsea waliwo points 48. Kiba kitegeeza nti abaamu buzaako points 5 zokka okubeera nga naye yeefunza ekifo ekyo. Naye abaffe baani abagenda okuzannya Champions League, kubanga Leicester City ayimiridde ku points 53 mu kifo ekyokusatu, Chelsea mu kyakuna points 48, Manu mu kyakutaano ne points 45. Ebyombi kulekedde, tewali ayina mulwadde ku Manchester City ne ku timu ya Arsenal. Abavubuka bonna bali fresh era bwe bakukuba omupiira gw'owa Arsenal babeera bakusinze businzi, naawe wa Man City bwe bakuba omupiira babeera bakusinze businzi. Abaffe Man U namwe mujja kuzannya, of course mujja kuzannya timu ya Tottenham Hotspurs ku weekend, bwe mupiira gye mugulawo nabyo, naye ng'ate olwaleero lwennyini Aston Villa egenda kutunka ne timu ya Sheffield United. Akatalekeka era mpira mu German Bundesliga gye giri, timu ya Schalke egenda kuzannya timu ya Eintracht Frankfurt, Songa Isberg egenda kubeera ng'ezannya TSV Hoffenheim, Bayer Leverkusen ejja kutunka ne timu ya Cologne, Bayer Leverkusen ino ye wali omuzannyi Leon Bailey, timu ya Man U gweyagala okubeera ng'egula. Ndabyeko no one actually nga Man U muli serious, mwagala kubeera nga mukwata emmillioni za pound 40 mubeere nga musayininga omuvubuka ono omuddugavu Leon Bailey, mwagala kubeera nga mumuleeta musobole okubeera nga muva mu ddiiru ya Jadon Sancho wamu ne Jack Grealish, kubanga bagamba nti Leon Bailey ye wa ssente entono ate ng'ekintu kyakuba kyagala ofaananako ne kya Jadon Sancho wamu ne Jack Grealish, kubanga Jadon Sancho bamutunda emmillioni kumpi 10. So Man U yeegamba singa ebya Jack Grealish ne Jadon Sancho biba biganye, tujja kufuna Leon Bailey abeerenga jjo tukubira akapiira. Mbubuka simu bina ya akapiira akategeera myaka 22 egy'obuto, lowoozaamu ko nti singa muba mumututte muyinza okwongera ku attacking options zammwe nga bwe zinaaba ziyimiridde. Well, wali ttiimu ya Borussia Dortmund yakutunga ne ttiimu ya Mainz 04, so nga ne Rasenbau Sport Leipzig ejja kutunga ne ttiimu ya Dusseldorf, mweje empira egigenda okubeera nga gikubwa onaku alwosama tugakubeera ennyama gule, tujja kuba tubikuba byonna nga binaasobola okubeera nga bitambula. Eddoboozi lya Shiwaman Segawa, njagala kubeera nga nkuteera wano wabula nga sinagenda, njagala kutegeezaako ko nti Chelsea erabika eri ku ndeboolebo y'okusayininga omuzannyi amanyiddwa nga Miralem Pjanic, ono no omuvubuka mu Bosnia and Herzegovina akuba mu kinnyaawo ku ttiimu ya Juventus. Naye amawulire agavaayo galaga nti Chelsea eri molaikira okubeera ng'ewaayo Jorginho Fera, kuba tukimanyi nti Maurizio Zari ayagala nnyo omuvubuka ono Jorginho, kati bayinza okuwaayo Jorginho ne babawaamu omuzannyi amanyiddwa nga Miralem Pjanic
mu exchange bichari mu ngambo katulinde twabe mpozera cheuso kugula kwa kugula omuzanya manyidwa nga Kai Havertz kulaka kuzemu ko enter kwa nsonga Bayern Munich sawa zinatera ganti yeridinga mukusaininga omuzanyo no millions 7 sebina bivudde yo byonna wano ku Showman TV.